kale no nsonge eyo banemeseza buli kimu ze ndi muvubuka ye ya mwana nasoma ebitabo byange senior 6 na jimala senior 4 na jimala na university nengenda nengula diweti nga KIU oshegera abantu amune kibaluma lwakuba sikoze pate nakimanya nti wenakola pate nja kuleetera abantu abamu okwagala okubaako ebikyamu bye bakola kubanga battima ekyo ne nkyezibika nebyange ne mbyekwekera kakati mmwe mbabazi ne tooto muwalawo ayakoma mu senior 4 tooto yakoma mu senior 4 ku kisubi ya high school yakoma n'omuteeka mu bufumbo era n'obufumbo ne buganda lwakufuka ku buliri bwagaana yafuka ku buliri mpaka na saawa eno wemba mulowooza njogera bya bulimba nze nasomera ku kisubi ya high school olevo yange gyenagisomera nali 2016 nali mu senior 1 mpaka 2009 okitegeera balabalamu awo yali 2006 wenayigira senior 1 mpaka 2009 wenatula senior 4 okitegeera ku kisubi high school kati wenatula ku senior 4 ne tooto yennyini bye bansooka okutuula kisubi bobo wakana abawala abali basula mu domu z'abawala nekyengulu ekisubi ku kalina nekyengulu abaaliyo between 2006 2007 ne 2008 egyo emyaka basobola okubuulira 2006-2007 egyo emyaka basobola okubuulira ng'enkuba etonya zaala toto nadduka mu kiraasi ebyaddala nga sirimbye nadduka okujayo mufaliso gwe yakojowodde ate ennaku zino akyakojowa kuba ekisooka mbyona talina na kitanda talina kitanda nze gwebeeregako sula ku inci mukaaga saagala mba sinza ali obulungi asinga neeyiya siza obulungi ali obulungi asinga neeyiya naye ennyiga gye munyizeemu kanjogere ensi erabe ensika erabe bana ensika erabe ennyiga gye munyizeemu mbabazi n'abaana bo nebisigadde kati laba katamaniko kashoni tukayodde wano kasasiro nga kato mwenaku kajjayo eccupa kagikuba abantu bakojja baako nga ne shoni tamanyi kikaakye mutabani wo mbabazi shoni tamanyi kikaakye taata we ali eri akola gwa kunywa mmindi nawe mbabazi okola gwa kunywa mmindi oshegera nga kuleme kufa ku bizinensi zo wezibise wakaawo toyi evunze toyi ezeemu ekituli mbabazi wakamuvunzizaawo muleme okukulaakulanyaawo muli ku benja weerega ku benja benja ataddewo just obuduuka bwe butono bambi musajja wattu yeeyi kuba nze siri musajja mubbi saasomera bwereere nsobola okwebeezaawo neetobera kyobulaba mbako obuntu obulala obutono bwenkola neebeezeewo saagala bannaye nsenkwate ngenkyanziba obanziba amatala ga mmotoka obanziba ki okitegeera yensonga lwaki mbaako obuntu obutono ng'obwo bweteekawo busobole okuba nga buleetawo akasente akatono akambeezaawo naye okubanga ate mukulu wange mbabazi beti onjagazaki mbabazi beti nze nakolaki siri mwana wa mujjawo ndi mwana wa nyoko nyoko oyo omu kitaffe omu nyaffe omu naye onfukidde zike kuva myaka eri mabego neeregako abantu b'okukitundu bonna bakimanyi abookukyalo zookola entale z'enjawulo abaana bonna obagobyewo sikunenya kubanga munaye oli mukazi mukulu oli mukadde oli myaka nkaaga tolina mufaliso osula wansi kyekyamazima bwoba wakana leka bakamera bano bajje tubayingize mu nyumba enene eyanyaffe bakwate buli kimu ekirimu batakulabe kafaliso kosulako nga kaketebwe kati tekaweza na yinki gwe maama wa tooto omulamba nga ne tooto yennyini afuka ku buliri omufaliso okeera kufulumya gwe kennyini maama we gwagufulumya kubanga wasalawo kujja kasepiki ka muwalawo busonga eyo ewaka wavunze olemye okutunuulira ebintu biri ebivunze toyi eguddemu okitegeera eguddemu yonna akazambi ali kungulu ne muwalawo luli agiwalekera tooto yapama ku toyi n'atajoza ekitakuwasa nsonyi kujjako maziige ng'apami ku toyi okiraba ekintu ekyo mbabazi gwe kati muli kunze weerega kunze ataddewo obuntu obutono bwesitatadde mbabazi kentaddewo akakaduuka sikatadde mu buliri bwo sikatadde mu nyumba gye nsobola okujja nange ninako right ne ŋŋamba ekyoka ennyumba eyo yamaffe oba eya maama waffe mbabazi wagijjuzaamu batabani bo muwalawo tooto oluva gy'avudde mwasula ne babbaabo
umaru n'abasigadde mubaletera ne mweyagalira mu nyumba ya nyaffe ne bazukulubo eveni papito bujja bonna bali omwo ne mamima waako bazukulubo kati nodda kuffe bwe tusirikale tuli basiru kyekyoka mbyonna bwetwanga tusirise ne tubaayo ne tutooba byaffe nga gwe bw'otunyigiriza tetuba basiru naye olaba nvuddeyo okwogera vidiyo eno mwana onyize nnyo oli mukulu wange naye onyize nnyo okyegera ekintu ekyo nze mbabazi sinza kuzaalamu abaana bo eyo yogamba mbuboda ereeta toota enaayitawa space gyendeseewo yenkana tukutuku mbwe motoka toto gyanagula mu myaka kumi egijja mu maaso enaayitawa bwaba talina motoka bwaba talina boda bwaba talina kagaali ettaka sijja kufanjala kyekisoka mbyonna ng'ettaka lya mmange we liri awo lyakolerera ekyokubiri mbabazi gwe mbabazi Betty maama wange topista namuli yagenda okufa omugenzi ng'akukola emidde mbabazi weerijja ku maama waffe mbabazi oli mukolimire era ekyo maama waffe yagenda okufa nga kolimidde takusonyiwanga kati bye bikolime bikutawaanya ebikolime bikutawaanya bikulwanisa obuntu obutono nnyo ko bwe yaleka n'olwana ne batoobo obakuba ziri embi naye nga tete bakuliiko bakola byabwe nze vidiyo eno sigikoze kunoonya popularity by the way sinoonya popularity naye kuno kunyigirizibwa ate sandi agadde buzibu kutuuka ku mutabani wange nga mbabazi bwagambye nakutuuka ku maama wa mutabani wange ng'abantu bino ebintu tebabimanyi kuba nze nyigiriziddwa mpulira nkooye buli kimu kankyogere ndi wano n'omukulu ayali mu kuintervyuwinga sinze nzeka ye intervyuwinga naye nze ngenda babuulira buli kyemwagala okumanya ekisinga mu byonna maama wazaala toto abadde yesomaasoma yagwa obwa nnabakyala sigamba nti yasoma ennyo naye ekiri awo kubanga oba yakoma mu pittu mweyakoma neera ali awo obulamu bwakweyiya kale nate yeteeka ku bbenja ayekolerera ayetobera ebibye nga tamulingiriza tamuyingiddeemu takoze ekinze sinakuyingiramu sinakutandikako mbabazi gwa yantandise nonwanisa netobera byange sijjawo nenkulingiriza sijjawo nenkola ki netobera byange mbabazi ate mbabazi nawe okimanyi tondiisa oshegera kuba nawe bakuliisa buliisa oyagala n'abakuliisa mbogere bakulu bafe ababiri abakuliisa mbabazi abakubeezaawo kuba walemu okukola teweekolerera ate oli kufe obuvuka obutoobutoobo okwekolerera bonna obusente bwe tunoonyeza bwe tufunye twagala tubuteekemu bwaseti obutonotono tubuteekewo gw'otulemesa okubusaawo okugenerating income mbabazi ndeka nze saziza musango oshegera sizizangako musanga woyitewuwo soka mbyonna siwuwo kuba tolina nantoba ezimba nnyumba ngaeyo nyaffe gye yazimba wadde si ennungi oba si ennene esingayo naye tolina ntobo mbabazi ne muwala wotalina ntobo kuba nammwe muli bubi mwemanyi ate nga nange mbamanyi nze gwe mulwanisa kyekisinga obubi nze gwe mulwanisa mbabazi nkumanyi okuvako kyekisinga obubi okuva ku nyambala mu ndya na buli kimu ne woosula wonna mbabazi nkumanyi ne muwala wo tooto mulabi yekuva nga tayambala ngoye ng'akyali muto nga nange ndi muto bamulaba kuze mulaba mumanyi buli kimu tolina kyonsobola kunnimba oyinza okulimba abalala b'olimbalimba eyo ne ku kyalo bogenda bweweesomerako naye nze nsazeewo mbimanyisa ensi olw'ensonga munyigiriza nnyo munnange ate nga nze sibanyigiriza mbabazi sente zonna zojja mu nyumba ez'enjawulo n'ebisigadde siringiriza oshegera kuba si zange nange nkola byange bye ndi mu kukola saawa eno ntekewo obwange nkola investments ezange ng'omuvubuka yeeyiya atayagala kubba atayagala kuba nnyondo atayagala kukola ki naye ate ekyewunyisa oba ekyennaku oba ekyettima ate mu abandi badde nga abafamily na extended family twabayamba buyambi kati abaana bo mbabazi kyoka mbyonna tooto nati muwala wo gwosinga okutijjisa oli wamusindika Egypt agenda akole byakola byesijja kwogera saawa eno nga naye saawa yonna nge nabyo ngenda byogera mbabazi kanjogere kababimanye mwebiti mwasazeewo bibere bwebiti era ensika ebimanye mbabazi siina gwe nabbye saze n'enkubba kuba wonkoledde kino
kati olosinga na zene nkuba bubi ngamba mkubie ka wabu sente bobu chi ne sente toyina kuba toyina mufaliso toyina mufaliso baba zibeti wesemba kubana abachala kaluni bakakuba lwa mutima gwo mubi baneba bonaba koa lwa mutima gwo mubi ne ntalo zota zononoza bobo wakana tubuzaje ati akulira anyuwan ku mukono gwa dio tumubuse musonge yo babazi ne muwalawo nze mundeke bambi mundeke njabulamu neya nze sinonya popularity obafe munga muwalawo obabinonya ate size kuyomba nawe mbabazi size kulwana nawe ngagwe bonkoze kentalo zonna zonkoze ko wanumba sakulumba sikulumba nga nazimba byange nempitiramu bempitiddemu bakulubange nawe nenkuyitiramu nene chikuyisa bubi nzo zimbe ebyange ngokire iminga nga toto boda zimutambuza wataina kuyita nga ate space genaleka wenga ne mikono jinejange kati yao tukutuku webe itao nukusinga au sila baluachi mbabazi obone regamu obone mesoburamu obawe imbamu mutabani wangu umanu sinze no kumuzi jayo by the way sandi zeyo kurikodinga video yenu kumanze ndi musajja eyo nambi gumide nwanyi ntare zenja uro eyo nambi gumide nesinze okumuzi jayo kukola bino no kogela bino na wabantumo na midi house zezo nazigenda vayo nzirete zirambure mbabazi beti mama wazala toto wabeda nezala toto wasule wajajawe wafunzi zao atebalu wanilawo bafudeo kasasiro nechilala babazi onsibaka abana bombo zala toto taina wakuita au zala toto ugamba taina wakuita kumaka kuwali wachitawe oba wa mama we kuibili mbulila uchimu mbabazi uo oba wa bao zala toto walemo muko lelila yekiso kambiona ne batobe oba ne bakuru ne baganda be wale mubakolera ne bazukurubo babazi wale mubakolerera oshegera mukubelanga wale mubakolerera fe obanze yukira nze muto wa timu familia ya mwezira stibone isho chinchukujukiza kati wemba ne yiyiza nemba ko bwenkola sandi kusubide kunemesa ngambiteka mu kifo kitufu mange we yazimba nga chimanyi ndi mubisere bijja mu maseyo benji alibaka bamuzoganya nga inoku iyo obulamu abeko watandikira siri mwana wa mugaga era nabana bo bonteka ko bonkuba sibana babagaga bobo bakana mukanka sokembulira abantu batata bawe bakola emirimo je bakola tata wazala toto avuga special msajia wa special aba wakana mugende ku Dowinton wajivugira special ye special zara tote ni ku Dowinton wavugira tata shoni mwenye wa mindi na wenye mindi asiba masabo ushitegeza kati abana abo naia toto shoni ayajaye chupa mbwaje ayina jiku baba kojabi wakuba nyina alwanira chitali chichie shoni tamanyi na chikachi mutabani wa shoni tamanyi chikachi amanyi tata we na yabe chikachi tabamanyi na yomu tusibieko nze sike langa kuku macha kuzala shoni mpulila bulizi mundiko jawi na yomu tusibieko oshegera mbabazi neso nyiwa olimukuru wange wazigudeko rutaru nganze nkola byange otalo wakalunzi gula kwa kumpi wiki namba na kuzigenze ne mabegeri ono zongo la kentale miyake jenja uro mbabazi nesonyiwa bambi